Good evening to you, Helen. How are you? Praise him, Brenda, Aisha. Hamoud Kayson. Bamikwano mwebale kujia. Praise Jesus. Praise him. Bamikwano mjebale. Tiruachi Nae mukama wanjagale. Oh, nabikowerere wange. Yesu asasulidanya nibakomera wakirigisha sulidanya Abemikwano osanyusa okubalaba. Mwebale kujja. Mukama yebale bakuuma. Tetulina kye tuyinza okumuwa. Nga bwe twasoma luli. Dora, you're welcome. Robina, you're welcome. Nga bwe twasoma luli nga ovudde mu lockdown ya Facebook mukwano, you're welcome. Twasoma luli Zaburi ya 23 nga agamba, nga Daudi agamba, tutambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe naye tetuuteka bikonna. Njagala kwebaza Katonda nti kubanga akyatuwadde obulamu. Challenges nnyingi weeziri naye tukyali balamu abakyasobodde. Kitalo nnyo, kitalo ddala kya Bishop, Pastor, Daddy Senfuma, omuntu w'omunda. Inner man. Mukama yamuyise. Kubasigala kiba kiruma, kiba kitutiisa. Naye yabadde ya prepareinga dda abantu nti bw'aba agenze inshallah. Bayoswa mwe muyina okusigala nga muyimiridde. Era ye talina bulumi bwonna kike kyawedde. Naye Bayoswa mwe abasigadde. N'abalala bangi nnyo, njagala okusaasira mwenna abafiiriddwako abantu bammwe. Njagala okusaasira mwenna abalina abalwadde,
twongera okubasabira Mukama abawonye. Bulijjo mbagamba ebiri e Uganda bigwana Katonda nga muwakana. Ebiri e Uganda buli omu abyogerako bubwe. Ebiri e Uganda tewali abirinako ansa. Ebiri e Uganda omuntu omu ajja n'agamba winyokeza ebikola bya kedo, teekamu ebisagazi, teekamu kaamulali. Teka mu entangawuzi iwamu egundi. Teka mu ki? Teka mu omunyale. Omwana agamba bw'oteeka mu omunyale ogenda kwasimula. Kaamulali agenda kukutta amawugwe. Omwana agamba nedda, nze nanyokeza kaamulali, kaamulali ye yantereeza. Kakati ate gwe bw'oteeka mu kaamulali, kaamulali ajja kukola bw'ati. Omwana agamba nedda, genda okunye kamyu. Kati bw'okunya kamyu, kamyu muteeke mu mazzi. Omukamule, onywe kamyu. Omwana agamba bw'onywa kamyu, owedde. Amajimbi ga kamyu gagenda kukukwata. Simanyi gakusitule mu bbanga gakube kutaka oyabikemu. Kwegamba ekiri e Uganda. Ebintu tebitegeerekeka. Ekiri e Uganda wano. Nze COVID ash. Nze bwe nali mpona COVID nakola bwenti ne bwenti. Omusawo najja n'abagamba temugeza ne munywa ekintu ekyo kye mpulidde. Bannange nga yambadde n'ettaawo lyeru n'agamba temugeza ne munywa akati ako. Aka akati kalimu ekirungo ekireeta ensimbu. Era singa okanywa olumalirizo teeka ekikopo wansi bw'oti ogenda gw'ensimbu. Ate oli akakasizza nti nkugambye maama taata kojja senga baba jjajja ke banywa ne bawona COVID. Kati ne weebuuza nkole ki nkanywe sikanywa. Neeyoteze seeyoteza. Kwigamba ekiri e Uganda buli omu akiraba bubwe ebintu bitusobedde. Aha, naye ngenda babuulira ebindiko. Ki Uganda. Omwana yayimba oluyimba n'agamba bw'ati. Mbu ndabye ebinyuma ku nsi ya Mukama naye ki Uganda kinyuma. Ndabye ebinyuma ku nsi ya Mukama naye ki Uganda kinyuma. Bane ki Uganda kinyuma. Ki Uganda kifuuse ekirala. Nange aha, lere nakuza omwezi ziri abiri mu mukaaga, omwezi gwa mukaaga, omwaka gwa 2022 mugumu. Njagala kwebaza Katonda kubanga atukuumye. Olwo nzizeeyo kati ntandise video nga gwe bw'oshe yalinga. Okusooka byonna njagala kwebaza abantu ba UK chapter n'abantu ba Washington DC o USA. Mwebale nnyo, mwebalire ddala statement yamwe yakoze. Ei, president n'agenda atabula mwawo kasukaali. Oba leero yatabudde kigaji. Yatabudde mwawo kasukaali awo. Dakiika zaabadde ntono. Naye muganda wange zaabadde enzibu. Yayogedde ebigambo bitono naye nga bya nsonga. Era nga nabbi bw'aba. Nabbi tayogera nnyo ennaku ezo waliwo nabbi yajja n'atulimba ngenda mmwogerako wano leero. Bible and politics. So njagala okwebaza mwenna aba UK chapter USA mwebale nnyo mwebalire ddala statement mwagikoze mwebale nnyo mwebalire ddala. Temujjanga okwo mwebale okulumirirwa eggwanga yammwe n'okulwanirira eggwanga lyammwe Mukama akibabalire. N'abaana abaana b'abaana bammwe tuli bagamba. Bali bagamba, bali bisangawo nti mwayimirira newankubadde mwali mulabika nga abali ebunaayira naye eggwanga lyammwe lyali ku mitima gyammwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nze ebyo bye mbagamba eyo Buganda n'Abaganda ne Buganda bulaba abo balina Oluyisirayiri. Omuganda ne bw'atambula n'abeera wa Buganda emubeera ku mutima ne Uganda. Omuna Uganda wano Abanakenya bajja wano Omunakenya n'atwala wano emyaka mmeka nga tava wano. Ngali bubi nyo. Naye wano muna Uganda akola kasente ke n'akasavinga. Waka. Abasajja batuuka wano. Nazezengera wano n'atavaawo. Omuna Uganda akola kudda waka. Era kizibu okusanga muna Uganda awungidde. Simanyi mbuna awungidde mu mwenge. Awungidde mu biki. Nedda. Bakola ne baddaye waka. Okujjako eyo gye siri. So mwebale kubanga ensi yammwe. Ebali ku roho. Hey. Awo nina bembadde siyagala bakitegeere. Kwata wo wandika owandike ekitabo kya Yeremiya Jeremiah chapter 14. Soka chapter 7 verse 8.
Jeremiah chapter 7 verse 8. Owandike Jeremiah 14, 13 to 14 again. Yeremia musanvu olunyiriri lwa munana. Owandike ne Yeremia 14 olunyiriri lwe 13 no lwe 14. Enyiriri bibiri ze tugenda okusomako eri tusomeyo lumu. Kitalo nnyo ekya Bishop Katonda omulungi ow'ekisa bwato bwasaze uti tulina kirala kye tuddamu. Kibi nnyo bino bye mbagamba. Vidiyo ya leero ngambye nti Mukama byonna tubikutte ne tubisalindalinga gy'oli. Kubanga waliwo abantu abalwanidde obulamu. Byonna bagambye Bishop ebbanga ly'amaze e Nakasero mu intensive care. Buli lunaku abadde asasula obukadde 8. Kati wano we ngambira nti we have to surrender everything to him. Tubimukwase. Kubanga si lwakuba nti sente zibadde zimulemye. Abadde aziyina. Ate n'ab'okusonda ab'okusasula babaddewo. Luli nawulira nga beebaza mu church live. Nti mutusondedde obukadde 18 n'emitwalo emeka. Naye obulamu buganye. Katonda nga yasazeewo amutwale. Abantu bagenda mu ngendo y'enjawulo. Kati byonna tubikwasiza Mukama. Kubaka kati gwe obanze. Obukadde 8 buli lunaku ogenda bujjawo. Kale ne bwekiba nti owonera obukadde 18 ye yafuna abamusondera mu lunaku 1, 2, 3, 4. Gw'osobola okubafuna. So kyenva ngamba byonna tubikwase Mukama. Byonna y'aba atutaasa. Tetumanyi kikiriwo. Bible and politics ebigambo bya His Excellency sisobola biddamu mwenna mwabiwulidde ennaku ezo era bana evidiyo yaliwo simanyi bwe ngenda gitandika kubanga buli omu nze sina wano eccupa y'amazzi kuba bwe naddamba byokunywa amazzi nze obudde bujja kundeka gwe kwata eccupa y'amazzi gwe alaba obulabi oteekaawo obenga bw'onywamu onywemu osobole okumalayo vidiyo eno. Kakati nzi ndika nja kunywa nga maliriza kubanga obudde sirina. Tutandise video. Njagala okuwoninga Bible egamba bweti kino kyawandikibwa twakisomako ffe tuli munnyo gwa nsi. Omunyo we guna gwa mwensa balirunga munyo nabaki. Ffe tuli munyo gwa nsi. Omunyo we guna gwa mwensa balirunga munyo nabaki. Ensa najiba nyonyola. Nembagamba kwate kerenda ly'omusenyu n'ery'omunyo ogateeke ku lulimi. Uwojjo kutegeerera ensa kye ki. Oteke ku lulimi bw'oti. Kyono owulira. Kumunyo kye bayite ensa era kye kijawula kye kyawula omunnyo ku musenyu newankubadde byonna bimasamasa. Ugenda ofuna akasenyu akamasamasa obulungi okateeke ku lulimi omale okajjeko okwate empeke y'omunnyo giteeke ku lulimi kyono owulira kye kyawula omunnyo ku musenyu. Kaakati ekkanisa mu biseera ebifaanana bwe biti bw'osoma Bible ne mu bulamu obwa bulijjo mu biseera bwe biti tugumira ku kkanisa, tugumira ku Bible, tugumira ku bantu b'omwoyo bakitaffe mu Katonda. Kati abo bwe batandika okubanga obudde bwe buti tebalina solution nga bye batugamba si byebyo mu budde bwe buti kati tuba tugenda kuddukirawa kubanga ab'ebyobufuzi tewaliyo solution. Ky'ova olaba ne mu kufiirwa. Ne mukufiirwa. Waliwo n'abasasula okuleeta faaza awaka nga omukulu w'eddiini olina mumusasula busasuzi. Osasulira gy'akola ekitambiro ky'emmisa okubagumya mu biseera bwe biti eby'obuzibu. Hey, olina okusasulira omunnaddiini ajje. Omubuulire ne bw'agenda okulya, bw'agenda okutambula, z'agenda okujjawo, z'agenda okutwala kubanga yekka ye solution mu kiseera bwe kiti. Kakati bwe mutandika okutuwa ebigambo ebifu, ne mutandika okutulimba, ne mutuwa obunnabbi obufu,
kati tuba tugenda kudukira wa bwe mugwa mwensa tugenda kulu bagenda kulunga munyo nabaki nange mbadde wano nga sina bakutandika video njagala kubona ganga Uganda bwe yetabudde tabudde jyo nabadde ndi wano nayogedde ne mukyala wange paka saa twayi pakumi okwogera paka saa nga musanvu awo ezemisana nagenze okujja nabadde ndi wano ngenda tandika live nga ndi mukutayipinga heading ndi mukutayako byawandiikibwa biki nebankubira essimu nembajjako nze nemaliriza gundi nagenze okumaliriza okuddamu bakubira nti simanyi bamutute mu ddwaliro bamutute mu simanyi nga munoonyaako nga nyinga nnyinnyonnyola siwulidde muko bulungi ne mpira wenti ne njira ne bantwala mu ddwaliro nakomawo ewaka naye nyina bwe mpulira naye nga tumufunira dokita ze waka namukebera namugamba oyina COVID genda mpola makinga ebigambo byenjogera namukebera namugamba oyina COVID bamujanjabira waka bagenda mujanjabira wakati bajja mutwala mu ddwaliro naye sooka gw'owulire kati wano wenkubuulize ekituufu kyeki bw'oba ova ebweru ng'oyingira Uganda bagamba bwe bati tusooka kujjako kukebera COVID era obeere ne mu wooteeri eno olinde results za COVID zijja mu nnaku 3-4 tukebere twekkaanye teweegatta mu bannayuganda ng'oyina COVID naye ogenda kwesasulira wooteeri ezo ennaku 4 z'onoomala wano tukakase nti tulina COVID ate eri munda bakukebera ng'abakebera malaria ne bakebera ne bagamba muddakiika 2 results zifuluma ne bagamba oyina COVID kati kubonnaani atulimba oli dokita akebedde results ne zifulumirawo yatulimbye oba ye mutuufu ali kwalaali yakukebera results ne zifulumirawo nga ffe bankuba kyeyo mutubbira ku kisaawe tubeere mu ziwooteeri zammwe ekituufu kyeki nze ebyo bicovid byammwe sibiriimu nkiddamu anti kateri agamba bulijjo tugamba tewaliyo COVID ne mukazi wa mulwadde teri COVID nkizeemu kyovola babakuŋŋaanya buli sayini y'akalwadde konna ebeera COVID hey owulira ozungirira zungirira oti owoomerera otuŋŋunula oyakirirwa oyo COVID okololakolola ogiraagira oyo COVID obuguumirira oyo kyayokya otujjirira oyo COVID kati sayini ki endala esigadde ye etali COVID nze ebyo bicovid byamu era nze mugambiddewo bicovid byamu sibiriimu kubanga batugamba ne wano bakukebera ne bakwata kakiiti ne bakatwala oluvannyuma lw'essaawa 8:48 ne bakuweereza results ne bagamba results zo munnange weekuume oli mulamu bulungi tebakankebera gumu tebakankebera ebibiri wabula e Uganda bakukebera mu ddakiika 3 ne bagamba oyina COVID ebyo bicovid sibiriimu amukebedde namugamba gundi oyina COVID kati yenaali eri atuŋŋunula womerera yakirirwa agiraagira COVID bagambye nina COVID mugambye bicovid byamwe sibiriimu kati dokita ye mutuufu gavumenti etubba kugamba mwe mwira temusobola beerawo nga temutubyeko kuze tuvudde nazo bweru tulina kubeera mu wooteeri ennaku 4 anti munnange ziriwawo omanyika lwawo okulabika tukanoonya naku 4 nga tukanoonya nga gwo bwe osasulira wooteeri simanyi buli lunaku $2,500 buli lunaku njagala kukulaga nga Uganda bwetabuse kati ngenze kuba omwoyo Bible and politics nsookewa Bible and politics olunaku lwatuuka mu kitabo kya Yeremiya sura 14 genda osomewo
Katonda n'abonereza Isirayiri olw'ebintu ebyaliwo nabbi Yeremiya ayogera. Bwati wayogera Mukama ng'aleese ekyeya n'abagamba ekyeya kigenda kugwa kubanga mwava ku makubo gange. Ne muva ku biragiro byange, ne muva ku ntambula zange, kino bwe biti, ne bwe biti. N'ayogera bingi nnyo. Okumanya yali ekintu kyali serious yagamba bwati nti n'empeewo kutale. Empeewo, si empeewo. Tekisomanga empeewo. Ah, empeewo. Dia, akasolo kabanga embuzi. Kabira kutale kaduka. Fitwa kagoba ko twakayiga ko twakagoba pakali twakakwata. Ti twakagoba twaine mbwanga nzibu twakagoba mutala ku mutala. Ni tukakwata ne yekaduka. Twaine mbwa bilinga zirinzibu. Kati empeewo jenjogera konji manyi era n'okujeddira bajeddira wali abeddira empeewo. Bible egamba nti ne empeewo kutale okumanya kino ekyeya kyali kizibu nti empeewo eneezaala omwana gwayo negulekawo nedduka kuba ku lusozi tekuli muddo. Nti n'entulege entulege nayo kiribeera kyekimu kubanga ku ttale tekuliiko bimera ekyekyeya bw'okiwulira nga n'entulege ebuliddwa ekyokulya kubanga entulege yo tekayana bweremu okulya bino ebya wansi eri ebya waggulu. Eyo ntugga. Ntugga. Entugga. Bweremu okulya bino eri ebya waggulu. Naye Bible egamba nti n'ebimera biriba tebiriwo kitegeeza ekyekyeya kiba kisiriziza n'emiti. Kubanga yo bweremu okufuna wano embubbu wansi oba ekisagazi eri ebikoola waggulu. Bible egamba nti nayo eribulwa. Ebintu bingi nnyaawo Bible n'egamba nti nno abantu balitikkana nti abalimi balikwatibwa n'ensonyi ne beekwata ne ku mitwe ne babikka ne ku mitwe olw'enjatika eziri mu ttaka. Sinatuka ku lunyiriri lw'enjagala wabula nkuwa puliyambu nvude ku nyiriri ziri eza waggulu nkulete ku lunyiriri lw'enjagala olw'13 n'olw'13 nti ne omusana guli yaka n'ettaka ne lyatika. Aha. N'abalimi ne bakyewuunya abantu balitikka abaana baabwe ebidomola nti bannange mukkirire eka erwazziri jjajja yayitangayo olwazziri. Hey, Oluganda supa bannaye mugende erwazziri mukwate ebidomola mukkirire erwazziri muleete amazzi. Bayibuli egamba nti abaana ne batuukayo ne basanga ng'enzizi njemyawo ebidomola ebikalu ne bakomyawo ebidomola ebikalu. Kati Bayibuli egamba Yeremiya bw'amala obiwulira ebyo byonna n'agamba bannange ne ndyoka ŋŋamba Mukama nti Mukama abantu bano tebaamanya baabawa obunnabbi bulala baabawa obunnabbi baabagamba nti tewali bakabi konna akabatuukako n'abantu ne batuula ne beetuulira ne batafaayo kubanga nabbi yabalagula nti temufaayo ebintu bigenda kuba birungi enkuba egenda kutonya ensolo zijja kufuna ebyokulya n'amazzi mujja kunywa. Abantu ne balirakisinga baagenda okwejjuukiriza nga n'enjatika zize mu ttaka nga tebakyalina n'amazzi ge banywa nga n'ekisolo kizala n'ekidduka ku mwana waakyo kuba tekisobola mmusitula ate tekiife enjala nekigamba mwana nkwetise mu lubuto emyezi gye nkwetise naye amusore nange ngenze kunoonya kyakulya. Olwaleero yeyo embeera eri e Uganda. Omwana omuwala azaala omwana n'amuyonsaako emyezi esatu egisooka n'amulekera jjajjaawe jjajja w'omwana katulonga imaama n'amulekera n'amugamba maama nze ngenze mu bawarabu ajja amabeere gatonnya mu nnyumba y'omuwarabu. Mwana wa miezi esatu amulise ye waka. Ettaka lirimu enjatika. Nze navaalo ngenda mu vacation. Munaye mba ntambula ne nseerera n'engwa. Bwe namala ne nkomawo. Naye nakomawo nga mmaze otegeera nti bwe nagudde
Mama Ebeni, itakaliri mwenja tika te wacha aliwo tujja chakulia na yeba na bibatu limba nti Katonda sibuka Uganda okusasanira ensi yonna. Uganda fetu singo kutekera Katonda fetu ina basumba abanji hero musumba jja mu kanisa nabagamba mukama yebaziwe bwati bwayogera mukama nabadde mu US nenyenya US misingi jja US nejinyenyeze bwa abalema batambudi. Thank you Jesus because your son taraba robo bokrobo sikiti ne mumanya Uganda ina basajja ba Katonda batu wa maulira amafunti mwe bana Uganda temufa yu Katonda ali wano na yeta kaliatise nensoro tezina chezilia betuzala tetubala bako twatanse bazalira ku WhatsApp social media wabula mukama kola bwoti tusoke tugende mu lunyiriro olwo lwe 13 ndioke ntandike video yonna nga bwe njagala kubanga nkyazimba nzimbe. Yeremia bw'amala okujira biri byonna bye mbadde mbanyumiza ndi ku lunyiriro olwe 13 neri mbadde nsoma Bible olunyiriro olwe 13 Yeremia n'agamba bw'ati awo ne ndi okanjogera nti woowe Yeremia amaze okutegeera biri Yeremia agamba ne ndyoka njogera nti woowe mukama Katonda laba banabbi babagamba nti temuliraba kitala so temuliraba nanjala naye ndibawa emirembe ejenkalakalira mu kifo kino omusana gwaka ettaka lyatika banabbi batugamba nedda wamma temufaayo Yeremia yaabuuka n'agamba woowe mukama kino ky'ongambye ng'ate kirala banabbi baagamba abaana mwetuwulire enkuba egenda kutonya buli kimu kiri mulaala olunyiriro olwe 14 nalwo mbadde ndwagala awo mukama n'alyoka aŋŋamba nti banabbi balagula ebyobulimba mu linnya lyange saabalagira so saayogera nabo babalagula okwolesebwa okw'obulimba n'obulaguzi n'ekigambo ekitaliimu n'obukuusa ekigambo ekitaliimu n'obukuusa obw'omu mitima gyabwe bo Katonda yabeegaana kati bye babalagula si bituufu bya bulimba babibalagula okusinziira ku mitima gyabwe ne bye baagala ebyo nze si bye nayogera Yeremia we yakaabira n'agamba woowe nawe wali eyo yogera agamba nti woowe tufudde tuwedde mbabuulira bwe tutadde eri Katonda waliwo ka audio akabadde kazungazunga wano nka debate nzeeko n'abantu almost week nga buli muntu akasindika pastor owulidde mukama agambye mbuna atuwonyeza COVID nti era mukama agambye asitudde abasumba bana era omukazi yagambye bw'ati amannya ge yani omukazi yayogedde n'amannya ge yagambye atanakafuna inbox me yagamba bw'ati amannya gange nze omusumba Proscovia Mbabazi kugonza yatuwa n'amannya nange mbadde ndwa yabadde na mu mwoyo yabadde ayogeza mwoyo mbadde mu COVID mukama namponya nabadde wano ntebe guredi St. Catherine simanyi biki mukama nansisinkana nangamba bwati bwayogera mukama nkudiza obulamu
Buli mulwadde wa COVID ajja mu ddwaliro lino. Wano we nsinzidde okubawonya. Nonza abasumba bana. Mukama alokodde Uganda. Era n'ensi yonna. Okununulibwa kwayo. Kusibuse Uganda. Mu basajja bana. Hasooka. Pasita Kayanja. Pasita Kayanja akwata abaana abansajja ba Katonda abatwala abagatte atereza obufumbo mbu COVID atuluma lwa butawasana n'akugattibwa ekirala agambye mbuno Tomu Pasita Tomu Emutundwe, musajja wakabi, yabasomesa omwoyo omutukuvu. Pasita Sserwadda, oyo ye, atambuza okugatta abantu bonna mu Kristu. Senfuma, Mukama amugambye, ozuukidde, togenda kufa. Mukama, agambye, osomese obutukuvu n'obutuukirivu. Kati mbuuza. Pastor Senfuma afudde ekitegeeza e Uganda tetugenda obutukuvu n'obutuukirivu tewali akkirizibwa busomesa. Era abantu be na debate nzeeko nabo nabagambye bwe nti Katonda bw'abanga bukya tutandika okufa COVID yamusitudde mu ggulu. N'ayogera ku COVID n'atayogera ku byabufuzi n'abantu Museveni batta. Nga ku bunnabbi tekuliimu linnya lya Museveni. Tekuli mu byabufuzi ebyesulisa ebitta abantu abatalina musango obwo bunnabbi mbuganye. Nkugambye yebadde debate week namba. Naye yebadde mu kabox. Era abantu bembadde nkana nabo mbadde mbagamba. Time will tell. Kati mukazi gwe njagala otubuulire embaba zikugonza. Era abadde agamba bweti. Temulowooza. Mbunonya kyakulya. Oba wakusula. Ate kasito uulira nabbi asiyiriza. Fuluma ogende. Bible gamba bweti. Buli nabbi ye nabbu bwajja gamba bwati. Bwati wayogera Mukama. Mwenenye. Muve mu kibi. Bwe mugana mugenda kufa. Bwe mutafa. Bwe mwenenye mugenda kusonyiyibwa. Ate osiyiriza byaki. Ebyo oyo Katemba. Oyo Katemba. Bino temwina we mujabi ulira walala. Mbu Sserwadda. Tomu. Katimbuza. Abasigadde tebakkirizibwa kusomesa ku mwoyo mutukuvu. Abasigadde tebakkirizibwa kubulira ku butukuvu. Kubanga gwe bawadde okubulira obutukuvu. N'obutuukirivu agenze. Kati abalala tubulire kuki. Ku byamagero. Bayibuli egambye baba w'obunnabbi obufu. Omukazi yagambye ne bwoba olina ssente tozimpeereza saagala kyakulya Mukama akomezaawo obulamu bwange ansanze mu intensive care ya nangamba owonye era kakati njagala mutubuulire nabagamba Katonda bw'agamba nti situka otambula abakugambye kusituka kutambula kino nakyogera olunaku lwe nababuulira mu kitabo kya Isaaya essuula Atano munya. Nti omugumba. Situka. Oyimbe. Kubanga abaano. Oyina abaana munda. Gwe atafumbirwangako. Gwe omugumba. Gwe namwandu. Situka. Oyimbe. Kubanga. Mundayo mulimu abaana. Abasinga abooli yafumbirwa. Nemba gambe ekigambo kino. Katonda bagamba nti situka oyimbe. Abata kugambye kukaba. Ebiseera bye nali nfuna nnyo pasta sina mwana, pasta sina mwana. Nimbuuza Mukama, abatalina bantu bagamba ki mu Bayibuli? Kwe kusoma ekyawandiikibwa ekyo nti omugumba situka ozine, situka oyimbire Mukama kubanga olina abaana munda mu ggwe. Katonda bw'akugamba nti situka oyimbe takugamba nti no situka okaabe. Kati njagala mbuuze, gwe mukazi gwe embabazi kugonza. Njagala ombuulire, Katonda yatulimbye. Kugwe ne Katonda ani yalimbye munne? Kukwene Katonda ani yalimbye? Katonda yakulimbye. Katonda ayinza okutugamba nti Senfuma bakolere kino. Enkya n'amutwala. Enkya n'amutwala. Aba abantu mugamba bulire Katonda tebamulirako mandazi. Katonda tebamumanyira manyira ebyo.
Katonda bwaba yogedde abeera yogedde. Naye omuntu natandika buli muntu ajja waliwo ennaku ez'omuntu gwe bansindikira pasta simanyi muno ye nabyani ali kawuku eyo musajja ali awo muddugavu bwati mutonotono bwati alinga omuyima oba munyarwanda yawadde obunabbi mu kyaki ye kyemmanyi era mwabuwulidde ndaba I see someone in Uganda is going to die. He is a politician and he is a musician. He is going to die because I see musicians, big musicians, surrounding his coffin, his corpse, holding his coffin and smashing it to the grave. And ebintu bigenda kuba bikambwe nnyo mu kiseera ekyo. Someone are gonna die. He is a musician, the most lovable politician and a musician. He is gonna die. And let us pray. I asked God, can you change it? God told me no. It is his time. I said, oh God, why don't you change it? Lwaki temufuna bwa Museveni? Lwaki obunabbi temufuna bwa Museveni? Omulala agambye era ibo gundi mulala agambye bati. You know, Ugandans, they love someone. Someone is a lovable in Uganda, but he will never be the president of Uganda. And Museveni, there is a successor. Museveni's successor is there, but he's unknown. No one knows him. The most lovable person in Uganda is not, he's not the next president of Uganda. He's not the next president of Uganda. She said the Lord. Good enough. His Excellency yatugambye bwati. Hey, mwa batara de uya gambye bwati. Hey, chikulu sinze kuba president wa Uganda. Ha. Kambabuli le chikulu cha Robert K. Kukuba miziki je. Hey, akire kumacha kube vibe bigwe ye yibakire. Atambule mu nsetere wabula baba musiba ko kino. He will never be the president of Uganda. God hidden someone in Uganda is the next president, next to Museveni. No one knows him. God hidden him somewhere. Mwekamba buli era obunabbi obujja bwonabonabona bwa muntu omu he's gonna die ayimba Bibuli egambye batuwa obunabbi obw'obulimba batuwa obunabbi obw'ekiyaayi he's gonna die okufa si kibi ate okufa tekuba nti nobeera oyo nonye Bibuli egamba bweti ng'omubi bw'afa n'omulungi era bw'atyo kubanga lyekkuba erigende wa Katonda ye Museveni lwaki tafaako lwaki temufuna bwa Museveni kati omukazi yatugambye nze kugonza Sikovia ani omusumba Mbabazi Sikovia kugonza n'amannya gonna yagogedde nkugambye debate mmaze nayo wiiki akakatambye okuva lwe kaafunuma kuba nammwe buli kemuwulirayo akakwata ku kyaki asp n'ensirika abamu bagirawo ne batandika okudibeitinga pasito owulidde covid awonye mukama asitudde ejjiri abasajja bana bajeno bana be bagenda okugoba covid mu Uganda kakati jeno omu agenze Katonda bw'agamba nti akuwonyezza abatakusse Katonda waffe talimbangako bw'agamba nti owonye oba owonye Katonda tayogera mu opposite. Nabagamba bwagamba nti situkozi n'abata kugambye kukaba. Bwagamba nti nkuwonyeza oba owonye. Kati njagala nkubuuze mukazi gwe Mbabazi kugonza. Tell us what happened. Olumba ndi mu Nigeria. What happened? Now. No, I ask you what happened. Awumba mu Nigeria kati ax
Bibuli gambye batu wubuna byo wubulimba. Abantu muba daivwa tinga ne muba jia. Kuchitufu chema ino kukora. Gubo tugamba ntife tusirikete tunda muku sukusaba. Katonda yero ndi davasajja bana. Biba gendo guba COVID mugwanga. Kakati omu agenze. Nze mbuza. Abalate tuina kusabila COVID. Era abalate tuina katikubuli la kumoye mutukuvu. Tetuina kuyimi kuogera kubutukuvu na utukirivu. Hey! Mwenze chande ita wano najane chintu buwe chiti. Buli omu situka wegendere ueno nyeze mukama. Mukama mweno nyeze, mukama temumuno nyeza muba nabi. Eri omuno bya kugamba ba nange wali wona byali mukono. Oyiriye mukono oba wakayingira boti mukanisa yina gamba gwe mukazi gwe bwati wayogera mukama chibi nakubira buli kimune kali nabi wakolanga mu primary ne muzisonda ne mulyoka muli nyo kuve miti yana mugenda mukono ne miti yana waliyo katonda ne wali ne muogerera waliwo katonda mufukamira mu mubuze bibatawanya mu mubuze wa mukama lwachi kino kiri bwe kiti ne muzisonda ne mutunde mbuzi ne mutunde mbizi ne muli nya ne muve miti yana mugenda mukono wa nabi. Kakati nze mbuza okugendewa siwa kanya banabbi siwa kanya basumba nedda nabera mukama yabatuwa batuyambeko ne yeffe tugenda ne tujjawo katonda mu kifaananyi kye ne tuteekawo banabbi era omuntu akulaga nti banabbi banabbi be bakatonda Bayibuli egambye bamanyi n'okutuwa ebyabwe bamanyi n'okutubuulira ebyabwe katonda byatamanyi. Ensolo ziri kutale zibuliddwa ebyokulya batugamba enkuba egenda kutonya ettaka lye yasizaamu n'entuge buliddwa ekyokulya bagamba temufaayo. Yeremia yabuusa abantu Yeremia n'agamba woowe twafa dda abantu mu nyumba temukyalimu mazzi. Bayibuli egambye balitwala ebidomola okukima amazzi ne babikomyawo nga babikalu abange kiki teri mazzi enzizi nkalu nze nalinga saagala kutya abanku olumuntu agenda ku lusozi tugenzo kutia ba enku ne zimbura. Zina kumba unku tejambia. Banyange beti sense kese. Zina kumba unku tejambia. Nibambuza teko wile enku zidwa. Konzi nzi enku zimbuze. Nibanga makati guwa bochi mamazi. Tuja kutuma nyira manyira. Banda bati abi enku gozo kute. Zina kumba unku tejambia. Chibonelezo na soomba mazi ate oru zidwa liwala. Bwengenda bwenko mawo bwenzi tulula bwenzi rayo bwenzi tulula bwebadda moto tumenku ko kolonda ziti aba niye Bible kama nti abana bali kira ku luzi ne bakomawo ne bidomole ebikalunga amazzi teri kakati nga n'omuzadde taakukube kubanga erwazire teri mazzi erwazire teri mazzi abasajja batutomeza abo. Omusajja yimye n'agamba alaba omulambo gwa musician, politician, w'amaanyi teyamwogera linnya nange simumanyi. Naye ng'alaba abayimbi abamanyi beetoolodde keesi ye atumanyi temumanyi luzungu. Nabyogeddemu anti bulijjo mulwagala si kyekyo. N'agamba era agenda kufa. Mbu n'abuuza mukama mukama. Lwaki omusajja ono tomutadde? Mukama lwaki tumwongedde emyakako mukama nno? Eyo yesaawa yeewedde sikiddamu. Sikiddamu. Ate mukama akulaga ekintu nga agenda kikyusa. Bw'olootanga ekintu mukama bw'ayogeranga naawe ekigambo eyebera option. Eyebera option. Era bw'osaba mukama akikyusa. Bayibuli nze bwetyo bwe nsomesa. Talireeta kabi okuggyako ng'amaze okulabula abantu. Era bw'osaba nzeyo accident gye mbanyumiza gye nafuna ku Northern Bypass. Taata yali ali waka. Mukyalo nalabanga baleese omulambo okuva e Kampala. In fact, baleeta kesi bbiri. N'agamba. Nazukuka ekiro asaba oli Dawudi yennyini. He's called David. Oli David yennyini. N'alyoka gwa mu mikono gya Mukama n'agamba nedda Mukama. Nedda Mukama abaana bange nedda. Nedda mukama, nedda mukama, tata na saba. Wali wabulayo, waitawo wiki singa bili zoka. Neba mugamba wira ali kuchupa. Wira atomede okudda n'obutadda.
Na gamba banange mukama mukama wachindaga. Iyo saba na achichusa. Mukama na achichusa. Katonda agenda okulaga ekintu. Na yono mbiya chumulaze na mgamba. Gwenjagade kulaga kwa in advance. Uli agenda kufa ate sigenda chichusa. Kezekia. Nabi yagena na mgamba teka teke nyumba yo kubo genda kufa soto genda kula mabwato bwa yogede mukama. Kezekia na achukile chisengi na mgamba na mukama lwachi. Tulabanga nakola bwenti ne bwenti ne bwenti na binako mu na mugamba akugambye akongedde 10 neji cash. Cash down 15 tochafudde. Ona tugamba mbu mukama ya chimulaze nageza ko kiko mbuno kwegahira ne bamugamba atota wana kiri chawe dida. Huno ya inakufa. Mbuza lwachi temufuna kubunabbi bwa Museveni. Banabbi mwa batulagula ebyammwe. Era wafe yafa. Era wafe yafa. Owafe omuto yafa. Owamu yabeerawo. Kale katulabe. Katulabe. Katulabe we tuli. Katonda ajja kuba proving. Mwe basajja mwe katonda ajja banika bulijjo mbagamba. Nyina kintu bulijjo kye mbadde njogera. Waliwo jo omuntu eya comment nze wano namboza ASP lwacho oyogera mu ngero. Nyina kintu bulijjo kye njogera na abagamba omulembe gwe Eliya guweddeko. Beri omulembe gwabwe guweddeko ndaba omulembe gwa Elisa omupya. Why? Banamwandu bakaba. Banamwandu bakaba. Wetagisa we Eliya kati amafuta mapya amafuta agaliwo galese banamwandu. Banamwandu banji mu kibuga kati wetagisa we Eliya Elisa Elisha ye yauyamba banamwandu okusinga. Ya musanga namwandu akaba abana babatwala namuga gendo oleta amafuta. Kiki kyoyinawo gendo oleto tulule. Omwana namusanga nga bamututeka ettaka. Enjala ya mugamba duko gende enjala okulachi ejja naduka na agenda yagenda okudda ngetakali bali tutte omulembe gwa Elisha gwayamba nnyo bannamwandu ne bamulekwa guno gwabano gulese bannamwandu ne bamulekwa beri yabagenda nchiddamu ogwokubiri beri yabagenda Berisa mwambalengatto Tukoyo kutulimba. Tukoyo kutula gule bintu bya mwe bitali iyo. Banenga mutula gude bintu. Nga musabide waleti zafe. Arasanja, tebachabuli ya kunjiri ya butukufu na butukirivu. Omuntu abera mukanisa nga tamanyina muloko na atambula atya. Wabula mugenda bweru. Mugenda kula buti. Omuntu ajaku gabile motoka. Omuntu ajaku nyumbe nzimbe. Omuntu ajaku kuwa mkazi. Omuntu ajaku kuwa mwana. Ojaku gulo mwana muduka. Na mwene mkuwe nduru mugenda kugula mwana muduka. Simanyo ja, ebyo. Omulokole yama nyinti obulamu chovula bantu omulokole wafuno buzibutai mila na kutestinga Katonda. Tamanyina Katonda bwakola kubanga bamugamba buli kimuche jira kusosi. Buli kimuche jira kugundi. Otula butuzi mukama na mkua. Abantu wamanyi butukufu na butukirivu. Omuntu yangamba ndi mulokole miaka 10 simanyi kubikula Bible. Nakatani kakati okugeza konji bikula okuvalo wajja. Miaka 10 alimu kanisa asaba. Wabula buli lunaku enjiri eliyo ya kitole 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 nchitwala kitwala ne mubera unagamba goba ganyo kitola kireke munna kitwale kati no mutani ko chikayanira muchache nchitwala chide mwe mirundi esatu nchitwala atwe kitwala no oli ya kitutte kakati ani ya kitutte kubanga chiri chimu agambe kitwale si bitwale kobose bagambe nti mu bitwale ne mugamba tu bitwala kitegeza buli omwa inake chiche waliwe chama kino njagala yo wana abantu babiri bagambe nti nno nchitwala chachi yonane da muntu nno nchitwala agambe babiri nencha nukuma umu chachi ni mubera koru paka kati Biblia gambia batuwa enjiri enfu batuwe chigambia chifunga bogeza mukama ebitali iyo time will tell ebisera bine bya COVID mweka mbaburi abantu batu jeko batu lagide dalanti Katonda taina na chifumu COVID. Chintu chine chifomu COVID kafyu. Mujja kuona COVID. Kakati nzo wange. Bamusanzemu COVID. Ne yuta tambula. Okuvolu bateka ko lockdown. Tafulu manga mu nyumba. Abera waka.
bamusanze ne COVID. Kakati yavuddewa. Ye yavuddewa. Yavuddewa COVID. Botuba ngo kwegalira mu nyumba chechuonya COVID. Bamujja wakati. Tata ambula. Wabula tulaga nti solution ya COVID si Katonda sechi. SOPs. Ezo zikukubye sasi mu mutwe. Naba mungalo, social distancing, masiki, kula bwoti. Wabula Katonda titititit. Teba kugamba na kusaba. Ebyo kusaba mubivemu. SOPs. Katimbuza SOPs. COVID ya vawanga abantu bali mu mayumba. Nzi nabagambe bibi nabya bwiriri teri kintu kinza kubera above God. Gowe yagala SOPs egundi mu mikono gya Katonda. Bobo yagala loko down nga mwagala loko down yaddala. Mulokinge down everything mugwe mu mikono gya Mukama. Eyo ye loko down. Senga mukola loko down nga yakugwa mu mikono gya Mukama. Mukama ginyaginya ajja kutase gwanga oba butwa oba COVID oba kita bantu bwe tugwa mu mikono gya Mukama nabagambe wakatwagwa mu mikono gya Mukama nga banunya tatu muza mu maji. Tenga baba ligita kiboko. Baba kuwe miko kuchara. Fene tugwa mu loko down mu maso ga Katonda. Teri mbizi kulia, teri nte kulia, teri nkoko kulia, teri mwana kulia. Fene ne tuli nyo rusozi. Ne tugwa mu mikono gya Mukama. Omusumba natugamba buli omusigula sigula ekikuli mu maaso. Ne tukula obuddo buli omune tukula ne tugambe ne nkambi ezebu wame ndonya tata tujikutula ne tusitula ne tukasuke bali. Ne tusitula mu linnya lya Yesu ne nga tukula buddo white nnaku bbiri. Breaking news. Enkambi y'amagye ebadde ebuwama gyonna bagiggyeewo. N'ekyokunoonya abasirikale badizaata kiyimiriziddwa. Tata n'abeera ku kyalo n'aniigina nga sseddume y'embwa. Ng'abalala bonna baabaligisa ejjiri baabatutte. Loko dauni mu mikono gya Mukama bino mbanyumiza kinana mwemeka kinana mu kyenda twali tuyingira kyenda ndowooza kyenda mwebiri ndowooza awo around ne tugwa mu mikono gya Mukama wabula mu bya COVID Katonda baamujeemu SOPs duli twakola SOPs tuzizemu ogwokusatu, ogwokuna, ogwokutaano. Nga tezikola. Katonda yekka. Yagenda tutaasa. Mbabuulira. Ebyo byokubatuukira ng'ewa Katonda. Mukyanywa nnyo amatabangufu. Anti mubadde mugumidde ku katambi. Mwagumidde ku nabbi yayogedde. Leka nsooke ngende mu kigambo. Kansooke ngende mu Yeremiya 7. Yeremiya 7, 8 agamba bw'ati. Yeremiya 7 olunyiriri lwa 8 lugamba bweruti. Laba, mwesiga ebigambo ebyobulimba. Ebitayinza kugasa. Omuntu wajja n'ayogera ebigambo eby'amagezi ebinagasa abantu, tebabitwala. Naye omuntu wajja n'abagamba nti mutemufaayo senfuma bwafuluma. Ennakasero mwena muwonye COVID. Ekyo buli omu yakitwala. Kambabulire ndi munako ndi mubulumi kuba senfumo oyo ye musajja abadde abulira kyebava bamuyita inamani abadde abulira enjiri y'omuntu w'omunda tabadde wa receive and take abadde akubira obutukuvu n'obutuukirivu senfuma abadde abuulira omuntu w'omunda alina olumulu yayogera n'agamba kati gwe atamanyi muntu w'omunda nali ku lediyo nga muwulira n'agamba kakati njagala ali mu kibuga nti awo w'otudde tambula oddeyo ewamu ddayo we wasomera olabawo nti genda we bakusizaako emikono kakati kkirira gye mwalyanga ebifene jukira jemwa bange ebikajjo n'otambula ekitundu kyonna n'okimalawo n'agamba kati gwali mu kyalo ng'omanye Kampala kati tambula ojje ku paaka empya yambuka ku paaka enkadde yambuka enakasero wita jangu wano ku State Square yakkirira jangu wano jangu ku Arua paaka kakati ata ovaawo jangu ewandegeya kakati vwe wandegeya jangu enatete ku bitaala n'agamba oyo omuntu oyo abadde atambula ye muntu gwenjogerako kati. Si mfuma badda abuulira njiri ya muntu wa munda. Oli Katonda gw'ayagala mugwe. Si guno omubiri.
kati nebo tunakaba ye yagenze kati ndi kuba nabatulimba limba nabatulimbi limbi omukazi yatugambye senfuma bwava bwati mu intensive care mwena muonye covid kakati nyabo fina tugenda kufa tugwewo pastor kugonza watu koze bubi senga watu wadde namba yo senga watu wadde namba yo ne tukubuza era amanye namba ya jimpi asiyiriza mbuno moyo mtukufu omoyo mtukufu kitegeza kusiyiriza oro awo moyo rwabayogera bwati wayogera mukama bwati wayogera mukama ekigambo kyonna bwe kitu ekigambo kya Katonda bwe kitu bikibira bwati wayogera mukama ee ayogera atya nti mwenenye uli nsonga bwe tine bwe tine bwe tingenda kola bwe nti bwe kasitu ogulira mu kusiyiriza dduka wama bingi nye biri e Uganda sisi wano kubimalawo na ye mu SOP zize mukola mu covid muteke mu Yesu muteke mu Katonda mulabe mnambulira nzero wange mugambye mugambye gwamanyi nibyo bi covid bya mugwa bimanyi fuka miro osabe bana yegwe bana yenga abantu bafa bafe hey nawe bwabanga yakutegekera ah Mundabira mama. Mama wakijari. Omundabira. Omgambe mutabani umulise kata. Atika kati nze mkulechi. Mkulechi? Hey, musabide. Ne mugamba wona. Eriyaba wona. Hey. Jenda ba imbidoli imba lugamba weti. Ntiaba mumanyi ba mkwata konde ba wona. Kangwe nange mumikono jomu kama. Omwala yangamba nze mbade simani na kusaba. Newe naku ilango yogira nze nente kama zi mchupa. Ne Katonda. Ne mbaibuli tamanyi tuwaliyo musajja kugweba iteria. Tamanyi Ibrahimu Isaka ne Yakobo kuka Katonda wa Isiraeli. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo. Kati yono mwana omuwala. Uyoyoba deta mumanyi ya gambi. Katonda wa Pastor Willie. Nino kuona COVID. Umwana na wana. Kati mamebe ni gwamanyi. Gwe gamba bugami nti Katonda wa bawa wange. Echu na chuchi. Wabato manyi baibu. Gwe gamba nti mu. Kama Katonda wa bawa wange na wange mpona. Rwacho mwala wana gwenofa. Atenga ya wanye. Buofa gono wera kechizibu. Ate tu sabirama na late guofe. Rekate na wende kamu. Chia. Kati nzize yo, baibandi politics, kakati ngenze ku politics. Obudde bugenda nasigaze dakika mukaga. Nyina ekintu jo kye nabagamba, ne bagamba bannange, mulaba akale Uganda. Mulaba ebintu bwe bichuke Uganda. Juzi, bwe balonda Buganda caucus. Amawulire ge Uganda. Bano banalists zakakalo analyzing ensonga. Bagano okutulaga. NRM engeri gye yabadde mu opposition. Ekyo tebagala kyogerako bannamawulire bonna baabagamba temukidibeitingako ekyo ekintu nze nakidibeitinga ndowooza mbadde sinabakiraba. Bwabayo omulala yakidibeitinga simanyi sinamulaba. Batamala emirundi yonna baani baani teri yali akyogeddeko nti bannange mwalabya kale nedda. Teri wulira bwe kye baddumirako bannange Nambooze Nambooze ne Muwanga Kivumbi Nambooze yeekandaze ne bannange Nambooze yetakulemberwa Nambooze ye watakulembera tabaawo ebyo byaffe bya munda nakugamba wano batabani ba Dawudi babiri bayombera obukulembeze buli omu ne yeerayiza nga lutalo lwa waka kati Muwanga Kivumbi ne Nambooze bwe bayombera obwa Pulezidenti Jeno bwa Buganda owa NRM osalirwawa. Eyo debate yandibadde yaffe ya munda. Era ffe tufunamu Nambooze bwabeera chairmani, president wa Buganda caucus, nupu yefunamu. Muwanga Kivumbi bwabagize era NRM tofunamu ekyo kye batwala era kye kyali mu mawulire. Naye baagaana okutugamba nti ne FDC eri mu opposition. Opposition mu opposition. Luliati yebadde bagitani. Leading opposition party. Kati NUP yagabye ebifo era akaleka kongera okusituka. Yalonze shadow cabinet. FDC ebadde eronda lead of opposition. Omanyi beyina eyinako musanvu. Ate nga ffe tubadde tuleme kukisusa nnyo. Ne FDC tugiweyo omusanvu myaka 20. PP
pipi eya bidandisali biri 11 yesimbawo biri 11 biri 11 bidandisali yesimbirawo mukibina ache kibina chadda twamuyambe ne omubaka we omubwati ne tumuwe kifo UPC bajikola 1905 mwemeka nayo ne tujiyamba ne tujiwayo omubaka omu eni UPA ekola byamagero naye ekyo tewali ayinza kukidibeitinga teri ayinza kyogerako abantu ekyo kintu mukiraba ng'ekitono naye kinene statement Museveni asula teyebase opposition esula teyebase ne FDC yennyini nkugambye tweroboza bweroboza ntugamba nedda guti tujja kukuwa oli we FDC ne guti tujja kukuwa tujja kuwona abanange muwono nedda fetulonda ati fetulonda fetwagala bano ate tubawake ebifo musanvu ne mu independent ne tulonda yomu fili tuina mitima mibi bannange omusajja mpuga baamukuba akatebe kati yalonda mpuga yaronda mu parliament ate eri waguru kyagulanyi ye president gwe wakana oba kiriza oba gana eyo debate tulina wogenda jifu ekintu kisuza NRM nga teyebase kisuza FDC nga teyebase mbabuliridde wano wamamwe bakadama ne basekadama wamangamba mu bakadama jukira bwobadde wake uwo Uganda oli wakagwe mama hey era oditamini ngo muntu asobola sule uwo na muntu sula uwo nga wagamba ko omwana omuntu avudde kusaidi ya bawo nomugamba sibagala wano muddeye wamwe ologofuga kati oli mu kiyumba kya abawarabu bakugamba tojja kweba kagenda ofumbe toina chakola nebwono kaba nebwoto kabe ojja kweba ka kumusanvu wayi walisi wawo waliwo nyenewo kati gwe biro jja bikolera uwongoze ye Uganda echo FDC ne NRM bye bawulira nga bali mu opposition ndagala mba wecho okula bilake ekimpi nkugambye obadde wakanga gwe mama okuba abana nga boyagala omukuba n'omulinya ne ku mutwe n'omugamba roba sente n'ojobbe enva kati ow'omuwarabu akuwandulira eddusu n'atambula n'agenda geza omugololereko olugalo otegere nti nakawunga kava mu kasooli kati oli mu opposition naye bannange Katonda bw'omulaba yimirira fe tulonda fe tusawona tugamba nuwagaba kati gwe nuwagaba oli mu independent ye gwe beera gundi beera attorney general ku shadow government kakati nsibambi ono nsibambi yakajja wa FDC nsibambi yetu muwe ekifo ate nandala nandala agende ku gate afukirire sanitizer sikuyita jeni wa FDC waba wiranga yagala ekifo agende wali asa afukire anti n'empuuga okuva lwe yayingira parliament abadde afukirira sanitizer ku miryango ne segona nembuze ne bandanga amagezi ga mpuuga ne segona gatufa bannange tukoze tutya nti munyagwa ye wakosa se ne ngamba naye bannange temukisusa munyagwa sebanga munyagwa yali kuzunguli ne ngamba wakiri zunguli mu mugabe nti munyagwa yali kuzunguli munyagwa yali kukosa se munyagwa yinga munyagwa yefudde kati nedda fe tulonda bino temu atemwe mubirabange byokusaga muli mubirabange byokusaga eyo statement nkugambye FDC ne NRM tebebaka naye ate tebalina kyakutukola. Do you know why? Fe bannannyini bantu ate kakati bagenda tulopawa wa omuntu wa wansi omugambe ki mbuno kyagulanya akoze ki mbuno akumi ekifo omuntu fe bannannyini bantu fe bannannyini Uganda kanti fe twawangula akalulu ne Museveni yennyini ali mu opposition nabagambye entebe entebe si bwe bagitulamu bwe batinga oli president Museveni agirimu bwati fena tujifiirwa tatuula ayimiridde naye agikutte naffe tumugamba tojja gizaawo tubeerewo tubeerewo naye tajja gituulamu Museveni ali mu opposition already agamba bannange kino tukola olwaliro batulaze omulema omulema akimanyi tuli mu lockdown teri agenda Kampala omulema atambula bwati nga ye ng'ente bwati alumya akaveera akaddugavu mukamwa n'atambula n'ayingira Kampala takkirizibwa ku boda boda
NBS ni mutambulako kakati obadde ogamba ki wamma mbadde nzize kukola naye munnange ebintu government kye tukola ali mukwavula Museveni yali mu opposition abantu bakanga badde abantu bakanga badde ekyo ekyokubanga Museveni akutte entebe gikwate naye yimirira teri kutuula teri kwebaka teri kutula teri kwa kamisa nana nchilo jo yabaddeko nalinda nagamba baba nabana senge nkube etonye US ne UK anti yawulira akalango banange mujumu ekalaka sinagaba naye kwa yemwefu na yogenzo kula banga abana bazi Museveni yali mu opposition ati yabadde chachimani kino kuseni yeni eri yekiriyo yogenzo kula banga ne kuseni yeni wali yekiriyo nagamba kati impedde tojja jitulamu fena tujifirwe Toja kutuba nogenda mirembe sebo. Mweka kati ebi ebi ntuteria inza biku gamba. Kakati bati tutera wechi gundi echi daivajo. Nchaa. Bana Uganda basinga okurumi ziwe nyabu okuwe mmele bamaraya. Bamaraya baino okuwe mmele. Kakati ye debate. Ye debate. Ndabi ye isi maole kisasa gambe mu seven ofebu vi. Nara anabane mukazi wo. Naba njo jire echi buto. Kurisi bali omuso jira akatwe abananga abavumi nagamba mwa mufena abana ne senga ne mama ne kojja ne baba ne jajja ne mukodomi wone senga ne baba wakojja wasenga awode mwina mufe mugwewo muli bantu babi enja letuluma nga fetu bayira wa mubiri abantu baba chawa mwali mutakatumba wamara katumba wamara bali bakuta abali bakuta bagenda komawo bagenda kukuta nkugambye Olexus gendo munonye yorabe Era Olexus nawe wotawerwa. Esasi lyo liyingidde mu kyemba. Agambye mwe naremu basinga kwagala y'abantu basatu bokka. Nze ashibaga kato ne fulufiga. Era febe mutuma. Agambye wano twabagamba. Kayongo yafudde. Kayondo yafudde. Bulijjo tugamba Kayondo. Tereza ekibuga. Tereza gundi. Tereza kasita. Yafudde. Waliwo yafudde munyonyo. Mujja kufa. Agambye yolumi mama wugwa agenda kutabanene. Buli ali mu government amute. Nabbanja bakutte. Simanya ani bakutte. Olekisasi ena. Esala zemba densa bakyagulanyi yatugamba Robert K. Yagamba bwati. Mwe musimbule abalala bajja basangayo. Esala zemba densa ba. Olekisasi kati yazisaba. Kitegedde akubire mukama engaliza amaanyi. Esala zemba densa bantu Museveni n'omwana n'omuzzukulu nejjajja mwenna mugwewo kati Olexus anyambyeko kati esala n'obusidda mugisaba be bali mu opposition agambye bantu mwa bantu baabakyawa nnyo ekirala ayogedde n'ekyama ayogedde ekyama n'agamba bwati kati baba waddu wa minister muli wano muvimba mubadde temuwagira kyagulanyi Ate mwe beba wadobu wa minister ni ngamba banda angidola mbagambye Museveni ali mu opposition. Echu temuina we mugenda kuchiulia. Chovola mwenga mwagala kuva mu loko dauni kudinzele kambaburi le. Muli mu loko dauni kuva Museveni alwanira Ntebe. Mwemulabanga watali lutalo lwa byabufuzi na yo lutalo luli Ntebe awo. Olutalo luli Ntebe awo. Katoli wa mayagamba, ya tugamba, Ntebe, ali magere kubigere nenda. Grenda yono nye magere ubajari. Olutalo luli Ntebe awo. Na yokulula bo ino kubango inalenzi. Katimwenaba na Uganda bo mba mwaga lukufo mroko down. Mujemu sebe ni Ntebe ya mune, buye mwade yoku mirimu jakuli. Banga ya muna amaranga mtu. Banga msebe ndia gendo kumala mu opposition. Teri kigenda kuteera ne bwe munaava mu loko down ne sente Uganda teziriyo ne mu bizimbe temugenda kusobola bisasula ne business ezijja kutambula ojja kera kumacha oyale ebintu ku kubo obizingula akawungezi ogende wakango oyomba ne kubo lyonna ate sente zibuze why na nyini Ntebe si yagirimu kakati ono mulalajja atutisa he's gonna die a very big politician and a musician is gonna die tumala muzika nenzikiriza nti is gonna die ate ekirungi emyaka twajijjawo Robert Kaino mwana emyaka twajijjawo simo mwajijjawo Daudi Chwa yakulembera Buganda ku myaka 4 owa Tooro yakulembera Tooro ku myaka 4 oyo aliko kati
nkugambye ku mbaga ya Kabaka Mutebi yomu kubali abagenyi abakulu najja nga alina ekitoyi kaakyo ekimotoka oyo Kabaka w'ettooro era bwabanga yakyerabira neyeleka nti mugambe mukoddemi wange oyo Kabamba Iguru hey! Agutambo mukama wetu agutambe ntare ya toro oluluimba lwa toro karamaro mukuma mfuzi yajja nekimotoka kuki kumbaga ya Ssaabasajja Kabaka Mutebi nga ine kimotoka kye navuga ekimotoka kye nayingira mu ntimbe wansi ku meza ezo ze batimbye nabeera eyo ne yevugira ekimotoka kye wansi omukolo katono guyimirire bannange Kabaka w'ettooro tetumulaba bannange alabye ku Kabaka nga Kabaka ali eyo omukono katono guyimirire Kabaka mwana myaka ena ali wansi avuga kimotoka Baba batandise ebintu bagaye banaye mutege ku miryango mutege mbanga mutege engulu tewali afuluma buli mwana mumwaze buli asitudde omwana mumulabe Kabaka bamututte ekimotoka ne kifuluma ekimotoka ne kifuluma emmeza bwekiti Kabaka navaayo nga agobe ekimotoka kye omwana omulinzi afuze ttulu olunjogera ku mwana oli temugamba nti muyisizaamu amaaso afuze ttulu kati musajja mukulu bumulaba ali giant guy aina haite linga ya Amerika yabatandika wa myaka ena mutabani wa Robert K. Kale tukirizwa obunabbi bwammwe Robert K. afe kale afe naye naye azadde omwana tujja muleta nkugambye Kabaka myaka ena chwa myaka egi Buganda Agreement genda osome Buganda Agreement myaka ena naafuga Buganda owa Robert wakiritale tukawasubi naye mbabulira tetusobola kukkiriza ate naye yennyini yagambye nti ekikulu kye si kukulembera ggwanga ne bw'aba avuddeko kati ne bw'aba avuddeko Solomoni yasikira Dawudi Bible and politics naye bannanga Solomoni yafuga Isirayiri awumbadde mu Bayibuli temuyinza kutuona mweleka mbabulire agamba kagajja ne gayingira mu byobufuzi bwe temwina we mugawonera tetukawa miki wakiri temwina we mtu mpozi bonna mu batemu bamalewo tetukawa banjo mani wamaka tusabe mbuyi is gonna die nkugambye bali mu opposition Museveni ali mu opposition mu Buganda bamugobamu Busoga bamugobamu ne mwankole kula kuweye hiyo mwakole tuine ekisa kirala mukama yatuwa buwikisi omusajja yatukutula kutula dabo basirika ye yatulondera n'okutulondera mwankole nkugambye waffe isinjiro abantu tebalonda Museveni balagamba obululu bwaweddewo bino mbagamba first hand information obwa president bwaweddewo genda olonde MP gimugamba mbuno bamwagala Museveni yali agenda kuwa matuka wagwa be enkona ku lwazi eyo mwankole baba kulonda mwandi ewunyiza temugamba mbuno Buganda yawa Robert K. Akalulu ankole yali agenda kuwa Robert K. Akalulu buli muntu yekwate mu byenda era awo wo Museveni namuwa credit yalioka eyo yo mu western yalioka natuba kubanga singa na kakati tani nava kuchitanda. Nebyo kutubba teyandi bitegedde nti no yatubba n'alayira. Singa na kati achari kuchitanda kubanga yandi ewunyiza nga niwe yalondera. Waliwo kaluluke na kamuwala we yajja amukwatiridde. Ato manyi mu campaign abadde atambula ne muwala we n'amukwata kaawo nga banango omusajja alina omukwano gwa taata nedda. Balansi yalinga agifunira ku mwana ono. Omwana ye yamuwanga balansi. Mukama abawo omukisa wamma. Ffe tuli mu ntebe tewabawo waliwo omuntu agamba bana eddaddala kyakulanyi ebintu alinga abivudde mu gw'omanyi gwe biraba nga bw'obiraba naffe tubiraba nga bwe tubiraba nkugambye FDC ebadde eronda ababa ebadde eronda obukiiko yemanya gweneewaako yemanya gwetaawe twagiwaddeko ababaka musanvu ekikulu mwe temulaba mawulire
tuajua de kama baka musambu ate febe tuagala si yobe ya gala mkugambi katubuli wetutu ulabe babela mu opposition katubuli botutu andika kukaya ni labu baka bukuru eni yupi kayana ni eni yupi katibabi leto bidi beiti nga wani evitaba kwa atako evi ya febe ya sekuiteriyeti hey sekuiteriyeti yejo tula familia ya Daudi ya tula nebuza Adonija wera izotia nga Sulumani ya inoku waka waka. Hey, familia ya tula ne, familia. Nima mgamba Adonija olimba. Uyo ye Daudi. Na yate ye Saulo luya. Saulo luya vako buati. E mbilo zari yao mkugambe ne muzukuruwe nima mkua kutaka. Nima mumenya amaguru. Mefibosesi. Tuwa musoma kuhano. Nima aduko kukakananga bali bushi ya mugeto. Kutasa bulamu. Na ye Daudi ya fugo bulungi. Na mbozi. Akaya nilobukuru. Na mbozi mwala wa Daudi. Ne mwanga chivumbi mwala wa Daudi. Baruwa nilabukule embeze. Kakati ya ukabichi. Aita mwela wafi. Hey. Hey, yote mwina we mugenda biulida. Bagenda baga mbatufa tugwao. COVID ya sabantu. COVID kati ya COVID wa Uganda. Nda bela ngo wa Magufuli. Alimu mapapari. Alimu mbuzi. Alimu nte. Alimu mbazi. Wawambewe wakati muda mbuku kwa atako. Mbuliko COVID. Bobulaba duka. Kakati toda mbuku kola boti. Hey, yote vile kumaulide. Chino tibasobola chiba ulida. Baba wako chiba agaro kubagulida. Baba gamba. Na mboze ya badata agula mwanga chivumbi. Mwanga chivumbi ya badata na mboze. Choka mwanga chivumbi. Namboze ye yamune chalinga naeba nange namuwanga chivumbi taati abantu bakulu atene namboze na yalimba namboze yata kulemberwa ko yabachi ebyo ebya makulu babirekawo ichande itakubala gabiri bobye bayitako ebiringe bitali bya makulu mubirabe enti bya makulu kubabye bibasuzanga tebebase hey njagala mbuli mu 7 yazunga ngebweru his excellence Kyagulanyi yakatambula emirundi nga mukaga Museven ye yetololera lwakitula kisozi ntebe nakasero kisozi ntebe lwakitula yakoma okulinnya nnyonyi kati naye ajegomba ajegomba okujja ko helikopita awuru naye zino mbwagenze bweru wa gwanga ezo ziringa ze bamugana kubanga atya eyo awulira yo bilala awakanze okubanga wanga yakavaawo ne bamuwamba kwegamba inakubera unga yetololera okumpimpi bwati huno yatambula na agenda Na vile yuko hati nubu kulembeze ya leka abu wa demu butongole. Hey! Wamana ambeshi kwalita mwa wiki si satu nze nzija. Ndi kumilimu mitongole. Echo mu 7 miaka satu tanabachi kolako. Neba na echi Uganda chinyuma. Nze ndabi hebi nyuma. Kunsiyamu kama na echi Uganda chinyuma. Tulimu kufira tuzika neye chiyuganda chinyuma neye imbo luimba alimu komera nze ndabye ebinyuma chiyuganda bane chatandiso tuwomera Museveni ya tusalizako wanolumu tia bane chiyuganda chitandiso kunyumira ntie bili abili mugu mute wajia kubo opposition nja kubandika wewevu alimu opposition hey Ababaka bebe kanda gabaga mbaba na yika katu wanutukola wochi. Yeba nange tuve wano. Yeba na yi. Aha. Soro kayemba na babuza. Ouli devi nyanya. Ouli dorusania. Katu sabe. Ayi mukama katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo. Nkweba za mukama. Weba le mukama kubotu sanyu siza. Process by process. Tugenda bubuyinza. Mukama weba le. Hey, ebi mukama ekintu kino to kitutte process by process. Abali abanene kati atebe tumenye. Abali balagira kati be balagira. Awo mukama nze wenkutira. Kasi to turning emeza. Bible gamba tibwa yingira mu yekalu no turning emeza upside down. Kati abali balagira kati be balagira. Bebago ba mu parliament ne babagamba mwete muddamu okulinnya wano n'ekyo kusoka temwasoma kati ba minister webale nnyo mukama Agnes Nandutu bamugamba toddamu kusaka wano mawulire kuba toyina qualifications katulwa iro minister webale nnyo mukama abali tebakkirizibwa kulinnya ku parliament kati bebaliwo
Honorable Segirinya yagenda wone bamukwata ono nyechi nalyo kaduke misinde katulwalira ali mu parliament webale nnyo mukama mukama otuwonyeze jogo lya basajja bana mukama otuwonyeze jogo nabo kati batula ne bayiye ekyokutukolera ffe tuli mu leading seat balibuuza guno mulembe tugukolere ki webale nnyo mukama bali tebatufaako tebatujjukira tebatumanyi webale Katonda wa Isirayiri nabona bereko mu opposition mukama hey ate basanire woddala mukama ndabe ebibiina ebirala ebipya ebimeruka ebimajingo okuva mu NRM ngona atuteke ekiwayi noli atuteke ekiwayi noli atuteke ekiwayi bonna ne bakola ebibiina NRM nesaanawo mukama ekyabantu banna Uganda bagenda kukirabako nga NRM isanyewo ati teyamanyira kubeera mu opposition webale mukama abali abagezi kati basiru webale mukama betwalindanga bajje boogere tubawulire kati batulinda fene twogera webale mukama kakati ate nkuweki nze nkuweki mukama webale Katonda wa Isirayiri abali abayaye kati fe tulonda ba professor nti kati guli minister wa kino guli professor naye tetukuwadde webale mukama mukama ebiri ng'ebitono ffe mukama kati twebaza akale akasituse okuva mu nnyanja akagenda okutonyesa enkuba mu Samaria buli muntu akkiriza nti mu Samaria mulimu Katonda buli muntu akkiriza nti mu Samaria mulimu Katonda kati twebaza mukono waliwo akale mukama akasituse mu Victoria tukalengera kasituka ku mulundi ogw'omusanvu kasituka tukalengera kalinya waguru kakati akabuduka enkuba tekusanga mukuru webale nnyo mukama ffe mukama otukoledde bikulu mukama omwezi guno gwali gutandika ne tukugamba tula mu driving seat mukama ovuge Uganda kati ate gwe gyotutwala ffe tusobola okugaana tugaane tutya Eri yagamba abaana be omuntu bwanyiiza muntu munne mukama yamunenya mukama yabavunaanyizibwa kweza ensonga naye omuntu bwanyiiza mukama bannange uyu bamukolera ki kubanga wano bino ebyono mukama yabiyingira era yakubonereza kakati ate bwonyiiza mukama ffe mukama tetukyaine ffe mukama tukkiriza omwezi twagukuwa ate n'ogujja tugukuwa de in advance kuba guno otuvuze mukama ngera bw'oyagala kakati n'ogujja mukama tugukukwasizza gy'oyagala gy'oba otutwala ky'oyagala ky'oba okola kuba ffe tuli bbumba mukama gwe mubumbi Uganda gibumbulule oddemu ogibumbemu ekintu ekipya webale mukama kubanga Uganda ogibumbuludde Bible egamba ozimba n'ozimbula ate rozimbula nozimba mukama bi wali wazimba bana abasajja babizanyira mukati omukumu babumbulule mukama obumbe Uganda empya ffe mukama ki Uganda kitunyumira kubanga tuli mugwe twekwese mugwe mukama gwe kigo kyaffe ekyamaanyi tuli mu lockdown mugwe si waka tuli mu lockdown mu Katonda era lwaleero ngambye bannayuganda bannange bayingire mu lockdown mugwe eyo yokka covid gyatagenda kubajja bwe banaabeera mu lockdown mu mayumba gaabwe ajja bakimayo n'owange bamukimyeyo bamukimye mu nyumba naye mukama mu lockdown mugwe mukama tusalenda linze buli kimu gy'oli kubanga ne bannabbi baatuwa mawulire mafu ettaka lyatika enzizi zikalira abaana bafete tubalabangako betwazala twabalekawo abaana batulaba ku video mukama era bamubuuza daddy waliwa nti musimu kubanga bulina kwamulaba musimu tamulabangako direct mami waliwa mukimu mukama bino wabyogera nti nno empeweerizaala neerekawo omwana nedduka negenda mu bawarabu negenda enoonya omuddo tunoonya omuddo mu ddungu ne tuleka omuddo mu nsi eyina erimu ikweta green pasture ali Uganda twadduka kuba mu Uganda temuli muddo tugunoonya mu ddungu awakalu bye bino mukama byennaga
Bible ekyawandiikibwa kiramba kigamba waggira abaana ba Isirayiri obunyonyi mu nnyanja. Mu nnyanja olinayo ebiyumba by'obunyonyi. Mukama waliwo omuntu ali wano nga byenjogera tabitegeera, bimulage Mukama, mujjire ekintu we kitava. Kubanga abaana ba Isirayiri wabakamuliranga amazzi mu jjinja. Mukama waliwo wano omuntu nga yeebuuza ekintu ky'ayagala kigenda kukolebwa kitya. Ennyonta emuluma naye yeetooloddwa mayinja. Kati Mukama sooka omugira amazzi mu jjinja anywe. Awulira ayingira ataano mu talina mwana. Mukazi gwe funa omwana. Waliwo omukazi oli Uganda, oli mukazi munene mu status. Oli serebu naye talina mwana. Nkusabidde mu linnya lya Yesu, mukazi gwe ogenda kuzaala omwana oba emyaka gigenderera. Nkugambye Saala ku 92 yali azaala, mukazi gwe ogenda zaala omwana. Naawe omulala ali wano ayagala omwana, tukusabidde mu linnya lya Yesu, Mukama akujjira amazzi mu jjinja, Mukama akujjira obunyonyi mu nnyanja, Mukama akujjira ebyennyanja mu kibira. Weebale Mukama. Mukama nasabidde Uganda gikolere giyise weebadde tesobola kuyita. Buli muntu Mukama bino ebintu byonna byatusobedde. Batugamba COVID ebyuma bimulabira mu nnaku 3-4. Aha, kati ate batugamba bamulabiddewo they and they. Kati bino Mukama tuli mu lockdown mu ggwe. Ggwe wekka gwalike ekituufu kubanga otugambye nti n'abasajja bo bannabbi. Bayibuli yeyogedde, batuwa amawulire mafu, batuwa bya bulimba, batulimba okusinziira ku by'okwegomba kwabwe ne ku kwetaaga kwabwe. Abantu babadde tebakyawa bimu bya kumi. Nabbi n'avaayo n'agamba alina ekimu eky'ekkumi kitwale mu basumba bana, bokka be bagenda okutereeza, si Uganda yokka naye ensi yonna. Yonna ejjengo lisibuse mu Uganda ku basajja bana, bw'ati bw'ayogera Mukama. Senfuma Mukama toyinza kubanga wagambye senfuma okulokola Uganda okumukozesa okutulumira ate n'omutwala. Ekyo Mukama tekisoboka. Ekyo Mukama tekisoboka. Bw'ogamba nti situkoyimbe oba ogambye kuyimba. Bw'ogamba nti situle ekitanda ky'ogende okyo oba oyogedde. Bw'ogamba Batimayo ntiraba ate teyabeera muzibe, laba n'alaba, tambula n'atambula. N'ogamba Lazaalo zuukira, Lazaalo n'azuukira. Omukyala yatugambye nti wazuukiza senfuma ate senfuma yafudde. Kati Mukama ekituufu kyekki. Wamma weebale Mukama gwatubuulira amazima kati tuli mu ggwe. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza Mukama. Weebale kubanga ggwe wekka. Ffe Mukama tetuli ku bannabbi. Obannabbi ali waffe tetuli ku bannabbi. Tetuli ku basumba. Mpaka ng'oyimusizaba Elisha Belayija bagenda. Mukama n'omwezi ogujja tugukuwadde otutwala mu direction entuufu kubanga e Uganda okyusiza ebintu Mukama. Tulaba obunyonyi nga buva mu nnyanja, ennyama gye tulya ey'enkoko eva mu nnyanja, kati ebyennyanja biva mu kibira, amazzi gava mu lwazi gava mu jjinja. Weebale Mukama. Abalwadde mbasabidde bawune nga tebajjanjabiddwa Mukama, kubanga mu Samaria mu Isirayiri temukyalimu musawo. Buli musawo atugamba bibye, kati eyo tewakyaliyo musawo Mukama. Ezaituni lyewagamba tuliyenge tuteeke ku kizimba, nalyo Mukama tetukyalira babuli omu atugamba bibye. Kati wamma Mukama gwe yingirawo, gwe wejjire, ebiralo jja bitereeza nga wano tumaze okuyitawo. Mukama kati gogo tuyimiriddeko ng'abaana ba Isirayiri mu ddungu. Bayibuli egamba bwe baamala okuyingira Kanani, awo ne batandika okulya ku mmere y'oku nsi. Naye gye baalyanga luli eyo tebamanyi gye yavanga. Bakiranga ku makya ne balya ne banywa. Kati Mukama Bayibuli egamba bwe baasomoka, awo ne balya ku mmere y'oku nsi. Mukama bannayuganda bawe emmere etali ya ku nsi bagira balyeyo, bayite mu lockdown. Ate balumirize Mukama bayingire mu lockdown mu ggwe. Ate babikkula amaaso nga bwe wabikkula Yeremiya. Yeremiya bwe gaabikuka yagamba, woowe, abasajja baatulimba dda Mukama. Bannayuganda bakitegedde, abasajja baabalimba, bannabbi baabalimba, abakulembeze baabalimba. Mukama abaana bo bawe bye beetaaga. Abagumba Mukama bawa abaana.
abawulu mukama bawa abasajja n'abakazi abanoonya emirimu mukama agibawe abanoonya ssente mukama azibawe. Bayibuli egamba amaziga gabawulwa nnaku essanyu libawulwa mbaga ssente yanukula byonna. Kitegeeza ssente tuzeetaaga mu ango yonna mukama zituwe zibawe nange zimpi mukama nzaagala nabo zibawe mukama kubanga ziyanukula byonna. Mukama bawo obulamu abalwadde tubasabidde bawone n'abange mukama nabo mbasabidde bawone mu linnya lya Yesu. Weebale Katonda wa Isirayiri, weebale nnyo mukama, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Amiina. Mukama bawo omukisa gwali eyo gamba nti ayi mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange ne njatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama akuwa obutukuvu n'obutuukirivu otambule mu kigambo kye. Olokose Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mwera abansigadde nze ESPR Simuwire eno guningenda giteekayo ku YouTube channel yange erya Simuwire Bible and Politics. Ojja gisangayo ku YouTube endala gy'osanga ebweru waayo ndabye waliwo legiti yantaddeko omutwe gugamba ki bannayuganda beeyongedde okaawo lwaki simanyi waliwo aginsha yalingidde n'ensirika nze nabagambye nze nganze kontenti yange eri ku mikutu gyange esatu akawunti Simuwire ESPR Simuwire page ESPR Simuwire Bible and Politics YouTube Simuwire Bible and Politics awo kawo jo kunsanga. Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire mweraba.